n'abasajja bo abamu ab'omuswala kuba temuli bangi mwe ba arabisi ba Museveni mutuyambe mutuviire Mayiga resign with immediate effect Mayiga ffe mmengo Mayiga tuviire It's high time you resign if you don't know to resign if you don't resign Nature is gonna resign you I'm telling you olina abantu bawasseete abatandise ebigambo byabwe buli wetwogera ku kabaka nga bawoza balina abantu abamaga that is the password you're giving people mwana mwagala mumukoledde woki yenna atunulanga ekikere yenna atunula bubi mwe munyirira mulya mmere kirya gyatalya maama Nabagereka nja kubagatta maama Nabagereka tuwulira nti ojja mu kisaakaate Boston amazima ga Katonda maama tukwegayiridde bw'oba tosobola kulabirira mwami wo ng'atunula bwatyo tekikyakulinamu bwesige nti okyasobola okubuulirira abaana baffe tuli beeraliikirivu ku biki by'osobola okubuulirira abaana baffe bw'oba osobola okugenda n'odayininga n'abantu abo of recent a few months mukazi gwa wakati ng'abaana b'abantu battibwa ng'abaana b'abaganda babasuula mu crocodiles ng'abaana b'abaganda bafiira mu makomera awatali musango wakwata ekkubo n'ogenda ku mbaga y'omuwala wajje mu mukwezi nga odayininga ne mukamu n'oli maama asasini yabo kiki ekigendererwa tubuulire maama eno bawafa eno bannayuganda bafa abaganda bafa your dining with the devil kyekigenda mu maaso Is there something we need to know? Tulina wote twetaaga okumanya olwo lw'ojjukira nti ojja kujja mu bisakate biki by'osomesa ebyo bw'oba tosobola kulabirira mwami gwe walayira tyoli mulabirira mu bulungi ne mu bubi naye ng'osobola okugenda ku mbaga z'abantu abatta bannayuganda nadala abaganda wakati ng'abaana battibwa tewaliwo lunaku lwewavaayo n'ogambako nti banaekakisa statement ku lw'abaana abattibwa for no reason olwaleero lw'ojjukira ekisaakaate kitugasiriza ludda wa ng'abaana b'abantu bavundira mu makomera ng'abaana b'abantu battibwa ng'abantu bassenjala ng'abantu bababbako amataka ng'obutisa amatama gagali ng'agalimu enteeko tuli banyiivu mutusaasire tugenda kusiiwuuka empisa kubanga tukumye obuntu bulamu tetuganyuddwamu nga tugezaako the other way round maybe munawulira message nemu actinga ogeza nojja tugenda kukuba amagye amafundu gazoolinnyeyo wallahi nkulayirira gazojje wano tugenda kukuba amagye amafundu gwa ne Mayiga bwe muba muwuliranga ebikolobero bye mututuusizzaako ng'abaganda tebimala mutulumbe mu diaspora tujja balagirako bwereere eno twefuga eri muyinza okuba nga muli ku maanyi ga Museveni eno fetwefuga eno fetwefuga Mayiga ne Nabagereka eno meseji yammwe eno meseji yammwe Mayiga bw'oba okyalinamu ak'obuntu ng'osaasira bazzukulu bo n'abaana bo n'ekika kyo resigning ofiire abaganda kubanga w'otutuusizza we are capable of anything to be honest with you Mayiga nze we baasirako bbomu nga nina kufa naawe I'm ready to die with you mbezi gwe I will abuse you. Kubanga tekikyanga sa. Yes. Tokyanga sa. You are nobody. Tokyanga sa. Otwasibyeko emyaka gye bakwata niwayo yaggwako. Yaggwako dda. Kiki twatwagaza. Resign and leave. Open that video. Resign. Kiki twatwagaza byonna obikose. Wakwata ngolowooza ensi teri kumanya. Abaali bakumanya baali bakumanya dda. Olwaleero oli mwereere tukulaba obwereere bwo bwonna emirimu gy'obwala disi ogikoze n'ogituusa tokyalina ekyokweka tokyalina ekyokweka nabo tekyalina ekyokweka naffe tetukyakutiirira tetukyakweyaga akatiibwa tetukyasalina kaakati abali ku mukutu mwebale kumpuliriza temwerabira ku subscribinga okomentinga n'okulikinga ffe nga wano eno ku midiya tuvumirira ekyokuvuula Katikiro wa Buganda n'ekyokuvuula maama wa Buganda Sylvia Nagginda Luswata kubanga
sikikolwa kya bugunjufu, sikikolwa kya buvunaanyizibwa, kubanga Katikiro ye kabaka wa bweru, Katikiro ye ndabirwamu yaffe, Katikiro ye kabaka waffe wa bweru, yakutte eddamula wa Buganda. Ekikolwa Nalubwama kye yakoze, tukivumirira nnyo era tetwagala kiddemu kibeerewo. Era olunaku lwa leero n'omukulembeze wa NUP, President Kyagulanyi, avuddeyo n'ategeeza nti takkiriziganya n'abo abambala ebyambalo bya People Power ate ne bamala ne bavuula abantu oba ne bavuma abakulembeze abalala nadala abalumba obwakabaka bwa Buganda nga bavuma abakulembeze mu Buganda nga mwotwalidde Charles Peter Mayega Nabagereka ssaako n'abakungu Mmengo n'ategeeza nti kikolwa kya buvunaanyizibwa nga bo aba People Power si ennono yaabwe si enkola yaabwe okuvuma Charles Peter Mayega ssaako ne maama wa Buganda azaala ffe ffenna Abaganda n'ategeeza nti oyo yenna yakikoze akikumi mu bwangu ddala ate asaba ekikolwa kino tekiddamu kubaawo oba gwe oyagala kikola kikole nga ggwe omuntu toyambala byambalo bya People Power. Nalubwama nnono yabadde Boston gye yasinzidde okuvvoola Obuganda okwekalakaasa kwabadde Boston nga ab'e Boston beekalakaasa olw'embeera embi eri Uganda abantu gye bayitamu naye n'ategeeza nti basusse bayinza okukoma ate ne bavvoola basusse bayinza okukoma ne bavvoola olw'omulabe aba asobola okubasensera n'akola ki n'asanyawo ekibiina kya People Power. Nalubwama nnono era ebibye bibi nga bwe twogerera kitaawe ali mu nteekateeka oba atuzza olukiiko lw'abannamawulire okumwegaana mu lujjudde nga watali mwana we era ategeezezza nti Nalubwama ono we yatuuka okugenda e Boston nga tebakyali makambugu olw'embeera ze ng'omuntu takolagana na banne empisa ze si nnungi era ng'alimu embeera ey'oluferefere afera ssente ku balala. Kitaawe ategeezezza nti omwana ono yamulema dda era ke kaseera amuzaalokoke ensi yeneemanya kyenaamukolera era ngaffe wano eno tukivumirira kituufu okuvuma Obuganda abakulembeze baffe tubabwe ekitiibwa era nange ezikaanya ne President Robert Kyagulanyi kyasazeewo nti tuwe abakulembeze ekitiibwa abatukulembera tetulumba bwakabaka kubanga Obuganda yennyaffe ennono yaffe kwe tutambulira kaakati gwe mpya naawe yakawulira meseji eno kuuma ennono yo ng'Omuganda tovuma bakulembeze bakusingako bwe kityo Nalubwama ebyo ebireka bigenda kumwononekera era nga muzeeyi Joseph amuzaala asinzira ku mutala Makindye ategeezezza essaawa yonna omwana ono agenda kumuzaaluka muzeeyi Joseph ategeezezza omwana agenda kumuzaalukuka olw'embeera ze ng'omuntu zaayisaamu